Sibye kyenda kugamira mu Uganda alinga ekinyonyi kibatere kibumbe mu nimlo ne kitali twali mu revival pastor yiga yakwata obukadaga na kupromote lwami kuno omugugu ezifuka hit wawulira ko ndi pastor yiga atunza asani mu kivulo bamukoledde sente zivawa sente za music okudda omuntu alina kukolera launch ne bajja bana abantu be bakuwa ku stage nkuwadde poloti nkuwadde ki launch yange ya Kampala aganye ku kalendo musajja yampa poloti uyu mwagala nyera mu gitatata kuba yamanya byenyimbye kuyimba olwo yampa poloti atano ku 10 waneka kiri otegedde naye kati omuntu pastor yiga yayina okujja sente ze yateeka mu kuba siri mwana wanyina siri mukazi we yayina okujja sente ze yanteeka mu azijirayo banga ki agenda okumbanga tanazijjayo ngo oyagala luyimba lulala nasayo omugugu kati agenda okunzika ennyimba bbiri nga zituta obukadde ameka kyokka nze nkyagala ennyumba njagala n'okuvuga emmotoka byonna ino bikola nenda banga ngenda kufa bwavu kubanga eriyo kulala sente kirala si buli alina erinnya nti alina sente etutumu kigambo serebu kiri expensive nnyo Bannayuganda kibatamanyi anti yensonga lwaki yensonga lwaki twezi kankubuuze nkugambye nti nagula ettaka yika nemana engula poloti ngulowooza nasinikayo mannyo oba nagigula miliyoni emu nayina okuteeka vidiyo endala vidiyo gyenkozesa embyo sente toni ya miliyoni 3 nga tesijje njagala njikola lwa bulumi ku video 12 zenina musumba pastor ya promoting komega kitegeeza video 10 madde nteka mu audio nenteka mu video nenteka ku media nenteka ku TV ne radio okusobola okunkuba akubako osegedde mba spinninga sente ninovuga amafuta nino okutambula omuntu akuguze miliyoni emu okujja akuguze wa mitwala 3 amafuta oyina abana abakukumaka abakutambulako kuyambako ku stage osegedde kati namwe aba media mwenda kati wano ngoyina okusasulako banno omale oyina okusasulako banno oyina olusi kati wabaawo nga tonafuna motoka ngoyina ogipangisa osegedde okomewo ngo wa lady ayagala wa TV ayagala media bagala daba lady abamu bakyali bafe batuyamba naye wabaawo abasikola ki abazaagala kati ogenda okutematemewa nga beetaaga okulya nze nyina abaana babiri kati omukulu wa Pitu myaka 7 naye nga somero lye mwagala musibwe buno nange ndi sita lwaki omwana nga asoma obubi nga nina okwerwanirira kati ogenda obbibala nga olina okwezimba nosigala nga omusajja spinninga nnyo olina okukuuma ekitiibwa kyo okwambala obulungi ebifo mwobeera si byebino ebyosangibwamu buli kaseera nosigala nga ospinninga lwa linnya lyo na famire yo okukulaakulana esaawa zino nga nina nebye nina okukola abaana bange bye balisigaza nze bwe mba nabonabona nze sirabanga ku maama wange okitegedde tata wange yafanira emyaka 3 tomanyi bwe nkuze kuze ndikaana kambaata oyagala n'omwana wange akulenga abonabona yensonga lwaki nkutte ne ngamba bwe mba mmanyi okukola kino kanoonye omuntu ampa support nkole kampani eno omuntu enkyo omwana wange ajja kusigala nga agisikidde agitandikira nze tata wange mpulidde nkuze mpulira wasikira kitaawo mbabuuza biriwa bye nasikira nga n'abaabi basibamanyi tombuulire ebyo olowooza toweddemu essuubi tubakolereko omuyimbi kola omuntu alaba alowooza omuyimbi obeera kyakulabirako kuki kyakulabirako ng'oli mwavu mu bintu yalowooza nti Hassan Ndugga wandibadde ekyokulabirako ekinstaalinga abantu Ndugga ng'olina platform oyogedde bubi osobola okutuuka eri mu omukulembeze w'eggwanga kakati abavubuka abalala badde bakulabirako bonna batuukibwamu sibidyo maaso nedda omanyi lwaki nagenzeeyo maze emyaka 6 nga nnoonya okutuuka ku mukulembeze ng'enkokola ziri ziti temulowooza nti waliwo abatali nkokola wuliriza nga nnoonya kkubo bw'oba onaali nnyo tuuka ku bbaati wateekwa okubaawo eddaala tewaliwo kankugambe kino kati kankubuuze Bobi Wine olowooza yavudde mu vyeri ne yeesimbawo kitegeeza yabala ekintu kyekuva mabega nga alina ebirooto bye byali ebirooto bye nze sigenda kwesimbawo ebirooto bye tebyakyuka nga jja alina kyanoonyereza nze abadde tayimba kwesimbawo badde nyimba kutuuka eno kusobola kufuna support eyambye bannange kikugasa ki okuba kyali wange nga newonsaba omutwalo siguyina abadde tavuganya sikugamba nti simufunye nali mwagala munkifunye kyenali njagala ekitawanya abayimbi bwe kuyimba n'alowooza mbu omuyimbi taggwayo kyovola bamusanga mugamba baagwa nze nayimba nkimanyi nti okuyimba
kisanja kya bya bufuzi oyimba novaawo abaana ne bajja kati nnyo oyagala bajje mu bansindikaganye nange nga singa nambya tusanga baka stage ayombera nga ate yayimba dda kati kitegeeza wuliriza omusajja yenna omugezi oba ne plan gamba okuyimba kuno kugenda kupemera buli muntu alina batamwagala tosobola kwagalwa nsi yonna naye emikwano gye nnina eginzimba njirina ekyokubiri nalina target kati target yange music nga yalina ogiyisaawo okitegeera erinnya ndifunye mu kuyimba gwe ne bwompala nakati ngenda kufa mu byapalo bagambe yayimba okudamu kuyimba byonna segedde sesikuga yayimba naye kati bamutadde ku musuuka bbiri bamututte nga abamuddusa kuki mu bufunze kyenjagala bingi lwakuba tonkutte bulungi mwe mutwonoonera abawagizi nkugambye Hassan Nduga aludde ng'akola ebitumu towulyangako nti nsiiga Qtex gwa mukono lwaki abaana bo toyagala baguyige abatasobola kukola bino byokola kati gwe naawe kennyini gwe bw'oba tolina budde butendeka mwana kamera eno na pulogulaamu gyokola kugiyiga nze njagaliza gwe gwolabanga omubi ogwa Qtex nze nga nyina luumu ya Qtex ya $2 mwezi ensingiro wakamunyezi tekwatibwa traffic tegenda kuweebwa musolo muno bagitawanya ku kkubo terina babulooka mba nyingiza sente zange kyogamba bukyambera mu Uganda nze nsinga obubi gwabadde talaba era abadde andaba ng'amanyi struggle zempitamu lwakuba okumutuukako kyekizibu kati kino nkiwa amagezi ewa Museveni ng'oyagala experience etya mu kwogera muno okuva kwe watuuseeyo embeera gye ndabye abantu bangi nnyo tebamanyi obukulembeze bw'eggwanga kyeki waliwo ekifaananyi ekisiigiddwa nti Museveni musajja mubi byobufuzi gwenge eyatuuseyo obuteesiga kyotugamba puwayinza oba wali bagamba nayimbye mu luyimba nti omuntu okugamba nti enswa Abaganda bagiyita omulalu omuganda okugamba nti enswa giyita omulalu oli aba agibulemya yoyo mulalu yasobola ogironda osekete yeetugidde tanywa matabangufu kati nze mmanye ekirungi n'ekibi ekiri nze yitabangako mubi era yensonga lwaki nsobola okuwa example nekugamba ekyakulondesa kiyamaani akakiiko ak'abantu omwenda ku kyalo wabalonda kutuusa mu kolo nti bali awo oba kuyamba kubanga kiyamaani abeerawo nti bw'ogula ettaka yakusayiningirako nti ono mutuufu naye lwaki babajjako enguzi osegedde ekyokubiri olonze LC2 LC3 kansala meya MP wabalonda gavumenti eringa maka gwoli wano oli mukola omukazi wo wamulese waka n'omukozi n'abaana kitegeeza omwana enjala bwe muluma agenda kugamba anti enjala ennuma anti amugambe mami enjala ennuma agambe dadi teyalesewo sente omwana alyoka alumba eddadi lwaki olumba ddadi nga tonnalumba mukozi wa waka kitegeeza omukozi chairman LC2 LC3 kansala meya ba MP bw'oba osooka okulumba bagambe twabatumaki twabalondera kutukolera ki kati kyenazudde amazima bannayuganda bategeere ekintu muzibu kaamaaso muve mu kutuvumira obwereere ebirungi bye musaba muzeeyo abikola ne be musindikayo be batabituusa ate nga mumubaleeta obbabu omuntu osomulonda akuwadde kiro ya sukaali agabidde ebyalo simanya constituency erimu abantu 10,000 bonna bawadde busukaali kati gwogamba sente zataddemu bwana agenda mu parliament agenda kukolera ki alina sooka kujja sente zataddemu amala tegeke gyaliddukira nga giwunye bategeka mawanga g'ebweru amala akolere faamu ze bwana alundira ng'ekisanja kiggwako nga mutandika kuyomba tatukoledde muzeeyi mubi nnyo ng'ate mwe mwasindikayo omuyayi kati temulonda kala mulonda abagenda bakolera wali okyusiza ku ddiini obalabika akyusa eddiini kati kankubuuze naawe ekyombuuziza kituufu nze ekinvumya kyekyaki ekinfudde omubi mu bantu abantu abava mu busiramu ne balokoka nga temubavuma wali olabeko gwe bavuma kitegeeza okuva mu bulokole nogera mu busiraamu eba choice bangi
kituufu omanyi lwaki asaba nnyo kajanja sagala buli sikajanja omwana yenna bw'akulira mu maka g'abalokole oba abasiraamu nga bamukuuma bati ku ssomero abeera mu ly'abasiraamu tamanyi birungi bw'akula ne yeetegeerera lwamanya nzenwa lwamanya siriki atandika kucakala ng'ayenda ng'ayonooneka naye omwana akuze ng'abonaabona omuntu amaze okulaba ku birungi n'alokoka aba amaze kutegeera nti tebiriimu kalungi tokyamulimba banno bangi abagenze ku sayidi gy'ogenzeeko nga bayogeza ebigambo bingi nnyo naye time emaze tukakaseni akatandisa okkendeera matandika okulya ebirimi nga njagala otule mu kamera eyo otubuulire nti sente ezikututte ne bwe zinaaba teziriiyo ogenda sigala oliwo NRM njagala mukole bwe muti NRM nze mmanye ekintu kimu nti gavumenti nze sivuganya nayo ate omukulembeze mmanyi atya yensonga lwaki bulijjo gwe nnwanirira okutuukako mu buli ebizibu byange yensonga lwaki tosobola kuŋŋamba nti eno gy'oŋŋamba gye nvudde mwali mwansayiningayo nze sibesibangako nnyimba zange ze mwafuna obubi otegedde ya sabuuze konkoma amayuuga ng'ate ligalida nze nsigala nnyimba ezo ulira kati gwe wazze kumanya bya birungi byensanze eri oba kumanya ntalo zentandise kakati kyenjagala okole bwoti awomerwa enkoko talingiriza byerya teruna nnema omanyi mmwe ekitawaanya mmwe mwe muliwo okukola ntalo naye temuzirwana kakati wuliriza abange muzeeyi yantumye mbagambe bwe nti ebyo biri kutaamu egendo kyayagala ki njagala kuta omanyi mu Uganda yonna natandisa intro ensonga lwaki tukola show zino eza debate ne mbako side jeza nayo ne mbako side jogira wambozi direction kyonnyumiddeko kimu not because twagala kuteekawo kakunkayana batuteekawo direction abantu basome bayige basobola okukola ki okutegeera because representing our NRM akukkiririzaamu then I represent our opposition atayagala wuliriza nduga naye nga teyeetaaga okumanya amagezi oba ontegeera ebigambo bye bisemba eri abakulaba nkubiriza abavubuka kuba abavubuka sayizi zaffe be bagamba muzeeyi genda naye nga takuwa nsonga lwaki akola ki kati nze kyantutte mu kutambula kumanya biki ebyafaayo ntegeera ani gwendi naye ekyokubiri abavubuka mwenna abali ku internet mutegeere kintu kimu waliwo abantu abayagala edde okulwanisa Bobi Wine okukola entalo besimanyi oba bakkala ki nga banoonya bweyatandikira tebalaba kati olwawulidde embwasa neyakyusi ne baggulawo emikutu egiwa simanya ndugga official simanya biki bali ku internet batuvumaganya naye ffe tetuliwo okulwana ntalo nze siwaningangako kintu na kimu uliriza onfunye bulungi bye mbadde njogera owuliddemu ekigamba nti nazze ku batolinga na Bobi lwaki nduga bino mbikubuuza abantu balowooza nti buli asala nadda sayidi zeeno oyo kati aba afuuse mulabi Bobi Wine muyimbi mwagala ng'omuntu naye ekyantutte eri ne sigenda wa muzi wa Bobi ekirooto kye kuva mabega kyali kyakugendawa eri era nga n'obuyambi bwange bwenjagala nga byengambye mu kampani yange mbusuubirawa Bobi simuwalana era manyi ekirooto kye kijja kutuukira ajja kutuuka afuge asobola okufuga naye si byangu kati oyina kusooka kubisoma kye bayita obukulembeze n'obufuzi byanjawulo si kati